Okoze kya muwendo nnyo okusalawo okusigala ng'okyatambudde n'olutimbe mukwano gwange olwa vibe kati njala tukkiriziganye ate mmala okuzzaako munda mu ggwanga erya Ukraine eno omanyi ebyo tebiggwa malojja ky'olina okuba ng'okkiriza ne bw'olaba nti nkubeeza mu Ukraine n'enkujjayo katono n'enkuzza mu Ukraine ebiri ebyo tebiggwa malojja ky'oteekeddwa okuba nga bw'oti omanya ate ogamba abasajja ababadde batubuuliddemu ku wano nabadde naye wano ne batubuulira nti munnange bajaasi baffe tetumanyi kiki kye baba Russia oba yabaloga oba balitiki tebakyayagala kulwana omujaasi omurussia amubeera ne mu bwanga nga asobola okuba ekyasi n'agaana omukuba tetumanyi kaakati abasajja batugambye bakomanda ba Ukraine ekyo ekituviiriddeko omurussia okutukuba n'atutwalako ebitundu kubanga gano amagye ge batuwadde ga nnamba lujega tebaafunye training emala osanga emmundu y'omujaasi etuuka okubanga yeekyanga n'omugamba ekyokkola naye nga tamanyi na kukikola omugamba soko gisumulule soko gipangulule yonna naye nga tamanyi na kugipangula omugamba nti asafisha sira naye ng'olowooza amanyi n'okulongoosa kaakati neeyo bakomanda baatugambye ebitukubya tewali kirala kaakati babadde bakyatugamba olwo ogamba omusajja omurussia tabayisizzaamu eggaali n'awamba ekibuga Mezhevoye agenze twatugambye nti Mezhevoye kaaweddemu dda abasajja abarussia baamututtebwa dda ekyo ekitundu nkiddamu nti abasajja ab'eggwanga erya Russian Federation baamaze dda mukwano gwange okubanga bakitwala eky'e Mezhevoye awo nno wetukyatuusa olunaku olwaleero abatambula ne KSO nsuubira okubanga mikwano gyange nti mukyali fiiti nnyo twaha amagambo ne squad ya South Africa mbatumiddeko nnyo agamba tya Dawson Mdinga agamba tya musajja wa Kabaka bamuyita Semwanga Musa sebuka nsuubira nawe oli bulungi nnyo kati abali e Norway ba Adam Emrenzi ba Tamale Norman mugamba mutya abali Canada abali wane Meiko mikwano gyaffe bannalanda ne mwenna tubalamusiza kale nno mukwano gwange muzzukulu wa Kayira abali Germany Kibuga Berlin bonna batulabire kale nno katulumbe olwo tugenze munda mu ggwanga mukwano gwange erya Ukraine okutunuulira ebitundu ebyongedde okubanga lwakiri bisenserebwa abasajja ne batuuka okubanga lwakiri babitwala Mezhevoye bamaze ebbanga eriwererako ddala ng'abasajja bagirwanira nga Ukraine esimba nnaku ng'egamba Russia temwina gye mutwala kitundu kyaffe n'omusajja omurussia n'atuuka okubanga yeeyirawo mbiri n'agamba Mezhevoye ye mwagala temwagala ateekeddwa okubanga bwatyo n'agenda bamaliriza ngolowooza ate tebamututte bw'ekitonde bwe kibadde eggye ly'omusajja amanyiddwa nga omurussia erisobodde okubanga liyiwawo omubiri okutuuka okutwala Mezhevoye ekyekibinja ekya Battle Group Center wabula mu kutwala Mezhevoye batugamba wabaddewo ensiitaano eya nnamaddala eno eviiriddeko abajaasi 69 ab'eggwanga lya Russia okubanga battiddwa abajaasi 64 ab'eggwanga lya Ukraine nabo njagala nkutegeeze nti ezifumba ewaabwe zivuunikiddwa omuntu akututteko ekibuga n'akuttira n'abantu bo abandi badde aba bulijjo naye bano balwanyi bennyini ba komando abazelenski 64 naye batunno abatuuse okubanga mukwano gwange battibwa nti Russia ekitundu kino eky'e Mezhevoye osobola okugamba nti ekijje mu mannyo ga mpisi kubanga Ukraine ebyaddala yabadde naye egezaako okubanga etondawo defenses okulemesa omusajja ow'eggwanga erya Russia obutatwala kitundu kino naye batuukidde okubanga bamenyamenya defenses z'omusajja ow'eggwanga lya Ukraine nga ne Russia emaze kutabula kasukaali n'ejjagawanyi n'amaanyi agasukiridde ennyo naye tuuka okubanga abasajja bakulu bano tebalese kyekimu then tumala okutegeera nti mukwano gwange Battle Group Center bwetyo bwekikoze naye tuuka okubanga ewamba Mezhevoye ekitundu kyojja okusanga mu Donetsk People's Republic eyo nno embeera gyeyongedde okubanga etabukiramuko abasajja bakulu batugambye nti oluvannyuma lw'okukola ebikwekweto bino nno ebibadde byetobesemu amaanyi lwaki yagabadde ag'enjawulo tulabye ng'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine batiribira era ne batandika okubanga bawandagala buwandagazi abadduka ne badduka zambwa nga bagamba nti omugezi kati wano kutaasa bulamu bwe ekitundu kimaze okubanga lwakiri kigenda tulina Battle Group North and Strikings nate brigade zibadde 3 ez'amagye ag'eggwanga erya Ukraine zino nno bazikubidde mu bitundu ebimanyiddwa nga ebyekalikivu era ne batugamba nti mu kitundu kye bayita Vulchansk ekitundu eky'e Leputsai n'ebitundu ebirinaanyeewo gibadde miwunyo kankutegeeze ggwe mukwano gwange nti seeka musajja mukulu
amanyiddwa nga Haruna akukowodde jangu omusange ejjinja asobole okubanga bw'atyo akuwa obujjanjabi jangu abeerenga bw'atyo akukulembera mu maaso ga Mukama Katonda okumuwanjagira okubanga akutaasa ku mbeera kukaluubiridde ono seeka njagala nkutegeeze musajja wadduwa nga yeeyambisa ekitabo ky'olaba ekyo ekya Quran n'abeera ng'akuteekerateekera rukuya mukwano gwange owannamaddala obubaani bwa bulina tebumuva ku lusegere obwa bukozesa nnyo okulaba nga lwakiri atuvumula nate mukwano gwange ebizibu ebyo ebyenjawulo abo abaana b'owulira basula bameketa amannyo tolowooza nkiri nnomo okumeketa amannyo kikyamu era kitwale nti bulwadde naye buzibu tebabumirira panado neddobo tebawukubira mpiso obutwala wa seeka Haruna yagenda okubanga akuyamba gwafuna ebirooto ebitawasuubi abaana basula bawuunuuna bakubba miranga akobeere gwe omuntu omukulu sanga omuntu omukulu amaze obufumbo mu bufumbo emyaka asatu n'afuuka ku buliri n'ogwokubiri kiva ku ki kati nno bakugambye mukwano gwange gwe atugoberera ansi ogenda kugifuna ewa Sheikh Haruna agenda kubanga bw'ati akuyamba bya nnyo kale n'ensonga ezo tugende wali ejjinja wasinzidde okubanga atuvumula gwe lwaki vize eyo yeeganye ng'ate waali mirimu kale nkugambye nti bamuyita Haj Haruna osobola okumuyita Sheikh Haruna yewaddeyo okutuuka okubanga bw'atyo mukwano gwange akuyamba akutaseeka embeera tewoomesa nakabululo aleka gwe tumale okubanga tuddeyo mu nsonga ennene mukwano gwange eyawaaka tulaba Brigade eya 57 ya majage eggwanga erya Ukraine wamu n'ekibinja ekyekyenda mu ebibiri n'ekyasatu mu omukaaga Marine Infantry Brigades ezo abasajja b'eggwanga erya Russia bafaafaaganye nazo mu bitundu gamba nga Gulubokoye ebitundu gamba nga Liputisai ebitundu gamba nga Volchansky okulaga nti amatwale gana gekalikivu nago bwe gato gasibye nga mbiri gonjerere era wano wetulabidde emmondo eya Enclave bwetyo ng'abasajja bakulu bagikuba eno nno ekozesebwa nga Electronic Warfare Station tuyambako okututaasa ku mulabe bw'abanga zze mu mbeera eyannamadda naye abasajja ab'eggwanga erya Russia batuuse okubanga tebagirese ki ekimu amangu n'embeera wano Ukraine eyungudde n'egamba abasajja tebalina kubanga batutwalako ebitundu byaffe ne balyoka basindika ekibinja ekya 67 115 ezo Mechanized Brigades ne basindika 10 Territorial Defense Brigades gedze mundu nesekebukira bitundu gamba nga Tabayevuka Siti Malkovuka Rozovuka Nadia Nevisikoye ebyo jabisanga matwali Agelanski ekitundu gamba nga Tolusikoye okisanga Donetsk People's Republic awamu n'ebitundu ebya Serebrenianka awonna wonna zibadde embirigu ng'abasajja bagezaako okubanga beetwala emmundu bbiri ez'omusajja omungereza 155mm FH70 howitzer ezo zikubiddwa kubadde ku 122mm Guzford-Dicker Motors Array System nawo bwetyo mukwano gwange ekubiddwa so nti embeera ey'embirigu mwe tulabidde ng'ekitundu ekimanyiddwa nga ekya Mezhevoye abasajja b'eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia bwe batyo nno nga bakiwamba nkusiima nnyo olw'okuwaayo ebbanga lyonna okutuuka okuba ng'ogoberera olutimbe olwa KSO.